Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nzize okukusabira owone oterere obere waddembe n'emizimu gyonna egyakwambala gikuveeko era bw'onakkiririza awamu nange n'ogoberera essaala eno n'ogimalako buli kyakwata kigenda kuta na buli ky'osabira kigenda kubaawo mu linnya lya Yesu Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo Katonda omwesigwa nzija mu maanya g'Omwoyo Mutukuvu Mukama okubaako omuntu kati gwe nsabira nsabira oyo omuntu aliko ekizimu ekimwebakako aliko dayimoni emukozesa aliko ekizimu ekimukozesa ng'omukazi ekimukozesa ng'omusajja dayimoni eyo njiragira ete ete chita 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 nkisumululirako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo menya menya ki spiritual husband menya menya ekisambu ekyokaakati nkiragira mu linnya lya Yesu nti kite mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu ndagira ebitambula mu mubiri kati bifaamu gwe alina ebikutambula mu mubiri alina ebikutambula mu mubiri alina ebikosewa owuliranga ebisanye ebikutambula owuliranga ebintu ebikuli mu mubiri nga bikuyiikira otera n'okuwulira empewo ng'ekufuuwa otera okuwulira empewo ku mikono gyo obudde bwe buwungeera oyagala kwebaka mu linnya lya Yesu omuzimu ogwo ngulagira fuluma mu linnya lya Yesu bw'ono oyogera nti gufulume n'okyogera emirundi esatu kigenda kuteera ddala mu linnya lya Yesu mwana Katonda numbagana emizimu egya famire emyoyo gyonna gyonna egy'ebika emizimu egirondoola amannya egirondoola enfaanana egirondoola enjogera egirondoola entunula olw'okuba wafaanana ssengaawo olw'okuba wafaanana maamawo egy'emyoyo gya famire egiva ku ludda lwa maama egy'emizimu egya famire egiva ku ludda lwa taata egy'emyoyo egyakugoberera ng'ogenda okutambula okkola mu linnya lya Yesu Kristo egy'emizimu ngiragira gikute mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkusabira ggwe omusiraamu nkusabira ggwe omukatuliki nkusabira ggwe omulokole nkusabira ggwe omuseveniside nkusabira ggwe atalina ddiini nkusabira ggwe bw'obanga owulira oyagala Katonda nkusomolola kaakati myoyo gya famire waliwo emizimu gye mpulira omuntu omu nkusabira naye emizimu tandise okuvaako kikyo kikuva ku mutwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda dayimoni ezo zigenda nkutula endagaano zonna endagaano z'ebigambo waliwo gwe baakola emirango otambula waliwo gwe baakola emirango ogenda waliwo gwe baayogerako ebigambo ebikyamu waliwo eyakukola emiranga tomanyi waliwo eyakukolera endagaano waliwo eyagenda mu ssabo n'akusiba y'ensonga lwaki ssente zo tezirina value ne bw'okola tebitambula era tebakusasula mu budde egyo emyoyo emikyamu gye kutula endagaano ze mwakola nzikutula endagaano z'okwegatta mu linnya lya Yesu wali omuntu gwe weegatta naye ompulira weegatta naye mu bikolwa ebyokwegatta naye okuva olwo ebintu byo byasiraana mu linnya lya Mukama nkutula ekizimu ekyo kikyo kikuvaako kikufulumamu kikyo kikufulumamu yogera kigenda yogera nnyo kigenda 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 waliko omukono gwo kisibule okigambe genda nta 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 mu linnya lya Yesu menya endagaano z'omusaayi saddaaka ze baakola mu famire y'ewammwe mu linnya lya Yesu ezibadde zikugoberera nzimenya era nzikutula mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu menya menya ebikolimo ebikolimo by'abasenga ebikolimo by'abataata ebikolimo by'abamaama ebikolimo by'abajjajja ebikolimo by'abekika ebikolimo by'abasumba b'obulimba ebikolimo by'abaweereza ebikolimo ebikyamu mu linnya lya Mukama mbijja ku bulamu bwo mu maanya g'Omwoyo Omutukuvu mbikutula mu linnya lya Yesu waliwo gwe baayogerera ebigambo baakuwa obunnabbi nga bufu baakwogerera ebigambo ebikyamu ebigambo ebyo bikubonyaabonya kaakati njagala obisibule njagala obigobe njagala obigambe nta nta yogera n'amaanyi go toyogera mpola yogera n'amaanyi go nga nkuyamba mu linnya lya Yesu sikumanyi tomanyi naye amafuta gakutomera teweetaaga kumanya eggolo ligenda kukuyamba kubanga Yesu ali awo w'oli mu linnya lya Yesu mwana Katonda bw'abanga ntumye okusomolola abawambe ndi wano okusaba essaala eno waliwo Mukama gw'asomolola
Walo katonda guayamba Molinyali ya Yesu Kristo mwana katondo mlam Emizimwe jiri kubabosi mamwe Emisambwe jiri kubosu wejo Eji ejimuletero kutontuza Ejimuletero kujerega Ejimuletero kunyomora Eji emizimwe jiri mbiyumba biyaba warabu Ejibaletero kubira kechikorimo Ejibaletero kubira kukuganibwa Nibakera nibakutontuza Eji emyoyo njibambulako Omuntu gweba tontuza Yogero gambenti barikera wukuntontuza Barikera wukuntontuza Barikera wukunjoga Barikera kerawo kunjerega barekerawo kompisamu amaso byogere muri nya lya Yesu waliwe cha magero chibao mbambura kemizimu babosabo mbambura kemizimu mbambura kemizimu ojakera kumacho kumutunulira ngemizimu jamu fuddeko muri nya lya Yesu obaba deta kusembeza ngaba kusindikireyo waguru osureyo mu buyumba bwa waguru osureyo linganga mbwa daimoni ezo zikuta muri nya lya Yesu Ebyo yemichamu jikuta Mulinya lya Yesu Eranda gira babosi bamwe Okutandiko bagaranga abana Mulinya lya Yesu Kristo Ngomana katonda omulamu Ndagire myo yemichamu jona Ejitambulira mu biroto Abarote mese Orota kapa Orote mbwa Ebye biroto bikutuka Ebiroto bikutuka Ebiroto bikutuka Ebirote bibi bikutuka Arota abafu Arota ngoli nabafu Arota ngoli nabafu Ndagire chechizimu chikuveko Chicho chigenda Wari omuntu ampuliriza mbadde nsaba mukama nakumbikkolera olina ekintu ky'owulira nga kikugoberera nga n'ekizimu ky'abafu olwaleero kikyo kigenda mu linnya lya Yesu oba otambula n'obanga ayina ky'oyisiza n'obanga ayina ky'olabye naye n'otakyetegereza dayimoni ezo zizo zigenda dayimoni ezo zizo zigenda mukama ntumye ozigoba ozigoba mu linnya lya Yesu ku bulamu bw'omuntu omu wali katonda gwataasa emizimu egyaffe egyebika emyoyo gyonna gyonna gikuta emizimu egyaba Yonna gyonna gikuta mulinnya lya Mukama waffe Yesu Omwana katonda omulamu waliwo omuntu aliko ekyobutafumbirwa ofumbirwa wano novaawo n'ofumbirwa wano novaawo ogwo muzimu tugummenya mu linnya lya Yesu omusajja akwagalako yagenda omusajja eyakuzaalamu yakulekawo ogwo muzimu gugwo guta mu linnya lya Yesu gugobe gugambe nti nta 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 Gugambe ntinta, gugambe ntinta, gugambe ntinta, guyitira omulire mirundi esatu, gugenda kuta, ogenda kufumbirwa, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana katonda omulamu, abalina ebirwadde, alumwa kansa awona, alumwa sukali awona, alumwa ani awona, alina ekimuli mu lubuto kivaayo, alina ekimusibwa kivaayo, alina ekiri munda mundira kivaayo, mukama wuyo abasomolola, mukama wuyo abawonya. Mulinya lya Yesu ngobe emizimu gyonna egiri mu mayumba gye mukolera emizimu egiri eyo mu bus tab emizimu egiri mu mafumbiro emizimu egiri mbiigo emizimu egiri mbinabiro emizimu egiri mu busolya emizimu egiri mbisenge byabawarabu gyotasobola kuyingira gwe kyotatuukanga enesale etuukayo bona agiganya netuukayo egenda tuukayo mukama yebazibwe gw'oyinza okuba tosobola kusaba naye eriyo katonda gwafuseeko amafuta mukama nfuseeko amafuta okusabira mulinnya lya Yesu Kristo Menya menya daimoni omu cham Menya menya mizimu eje micham Menya menya daimoni oyo Muragira furume mayumba gaba warabu hau Njira gire misambu ejo Jijoji furuma jigenda Jijoji furuma jigenda Eje jirine mviri enjeru Ngambye jijo jigenda Eje jirine mviri enjeru Jijo jigenda Waruwa musamba gwenda ba Gugo gubade kukugoberera Guringa obera unowulira geti nge kuba Obera unowulira rujinga rukuba Owulira ngechi ntwe chitambula Eje mioyo njigoba mayumba gaba warabu Jifam Mulinya lya Yesu Nyimirira wano ya Uganda Gantume chigambo cha katonda Muma yumbago Mulinya lya Yesu Kristo Bionna bionne bibadde mu bifurumam Bionna bionne bibadde mu bifurumam Bionna bionne bibadde mu bifurumam Mulinya lya Mukama mafe nyumbe yo mulinya Yesu Bible egamba wonali nyange chigere nga katonda kuwaddewo ennyumba eyo katonda agikuwadde ogenda gyefuga paka lwona givaamu ogenda kuba gofuga obwengulu obuli awo mbukwata emizimu egiri awo njikwata emizimu egiri mu bwangulu egyo njikwata emizimu egyo egiri mu bbanga njikwata njiragira ofuruma ennyumba eyo emyoyo egyo njiragira okuta ennyumba eyo mu linnya lya Yesu Omwana katonda gwabalina omuzimu gw'okutya waliwo omuntu ompuliriza olina ekintu ekikukanga owulira ng'omutima ogubaluka owulira ng'omutima ogwekanga omulundi gumu obeera n'owulira ensisi ng'ekutte ne w'osula owulira otyawo olina ekikukanga buli ssaawa teweebaka otojjako ttaala owulira tolina mirembe owekyusa buli kaseera weebaka ogugomoka owulira waliwo ebikutambula mu linnya lya Yesu omwoyo gw'okutya ngulagira kaakati nti ta
Murinya ya mukama tomwana oyo tomwana oyo tomuntu oyo mute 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 fuluma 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 mobili gwe fuluma murinya ya Yesu gamba chi fuluma gamba chinta gamba chinta gamba chinta gamba chinta murinya ya Yesu Kristo Omunazaresi abaina losezi okola sente naye noziwereza nezifa okola sente naye noziwereza nezitakola ogwo moyo gubadde guzitege Uganda nomaro zikola naye nezifa muli nya lya Yesu Kristo njogera joli kakano togenda kudayo kubona abona ebanga lyo masengo wereza sente zo tezibadde tezikola makuru naye olwalero njogera joli zigenda tandika okola makuru muli nya lisinga manya esiri nya lya Robert naye erinnya lya Yesu Kristo erisinga manya ntuma obuyinza n'amaanyi ko sente ezo zinatandika okola makulu era menya omwoyo gwa losi menya omwoyo gwa losi kakati menya omwoyo gwa losi kakati menya omwoyo gwa losi kakati ng'okotula mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu menya menya ebitamaka ebitamaka ebizimu ebiyingira mu basajja bamwe bemwaleka Uganda bebiyingira mu bantu bamwe bemwaleka gye mwava mu linnya lya mukama gyemizimu gimenya mu linnya lya Yesu babeereyo ne bakugamba nti no sweetati daringi naye nga bali mu bwenzi egyemizimu ngiragira gibavaako mu linnya lya Yesu gibavaako kicyo kibavaako kicyo kiva ku musajjawo bw'onokkiriza wamu nange n'oyogera nti kimuta n'oyogera nti kimuta n'oyogera nti kimuta n'amaanyi gogona ogenda kulaba ekyamagero muri nya lya Yesu ebikwata abaana bemwaleka Uganda egyemizimu gyojita egyemizimu gyojita muri nya lya mukama affe Yesu omwana ya Katonda omulamu woowe bale Yesu emizimu gy'abafu gwaloota abafu aloota abafu egyemizimu gifuluma gamba nti ginta gamba nti kinta yogera nti kinta yogera nama nti kinta ekizimu eky'abafu kikyo kigenda muri nya lya Yesu emizimu gy'abalongo gita muri nya lya Yesu Kristo omwana ya Katonda Sirani kakati nabyo bibyo bifa mulinnya lya Yesu abaddeke ekipali abaddeke ekisirani abaddeke ekipali abaddeke ekifini abaddeke ekisirani bibyo bikuvaako waliwo kyowulira ekikuva ku mutwe waliwo omuntu awulira ebbugumu nga limuyiikira waliwo omuntu awulira ng'otuuyana wakati mu ssaala eno mukama alina gw'ayamba wakati mu ssaala eno mukama alina gw'ataasa wakati musalenu mukama ina gwanunula muri nya lya Yesu omwana katonda bera omulamu ebyasibira abaana ku ofiisi abagenda okukola naye nga tebannafuna mirimu waliwo amazeewo omwezi mulamba ne wiikemu waliwo amazeewo emyezi ebiri waliwo amazeewo emyezi esatu waliwo omuntu agenda mu myezi ena nga tonnafuna mulimu waliwo olaba banno babatwala gwe n'osigala naye endagiro egy'emizimu emyoyo egibadde giwugula egyo gyakutambulirako nga gigamba togenda kukola Neda yokwata emikono gyo mu kifuba wuyo mukama akusumulula ekyo kizimu nkiragira muteta omuntu oyo kale muveeko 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 ngambye muveeko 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 muri nya lya Yesu muveeko va ku mwana oyo muri nya lya Yesu Kristo kati ntondo omulimu muri nya lya Yesu Kristo bw'onokkiriza obukkiriza gw'ogenda okubeera kw'abo abaddako okufuluma muri nya lya Yesu era ndagula babosa abalungi ndagula babosa abalungi kaakati muri nya lya Yesu naawe abadde ayina bosi nga mubi ayina bosi omukambwe omutima gwe kati gukyuka naawe abadde tannafuna bosi njogera nga ndagula togenda kutomera togenda funa bosi mukyamu babosa babi babosa abatemu babosa abatasasula babosa abatontoza abagaba emirimu emingi babosa abanyooma babosa abaŋŋoola bonna mbagobera wala mbagobera wala mbagobera wala era ndagula babosa abalungi bajye gy'oli mu linnya lya Yesu abanaakuyisanga omwana abanaakweyisanga omuntu mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu muli nya lya Yesu Kristo ebiziizo funa emirimu waliwo abantu nga bali Uganda nga baagala genda kukola naye ng'ebintu bikyesibye nsumulula kaakati olwaleero omuliro gugwa gwokya dayimooni eyo ebadde ekulemesezza okutambula muli nya lya Yesu Kristo waliwo omuntu olina amabanja amabanja kati gasasulwa nkusabira nkumanyi nkulaba olina amabanja kaakati naye mukama agasumulula agasasula muli nya lya Yesu yogera bwogezi nti Yesu nsasulira ekyo kimala kyogera emirundi musanvu Yesu nsasulira
Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, kala mabanja gongara gira gasasulwe, waleka mabanja Uganda, gega tuwaro musara go, bulisuru okoro sasura mabanja, nabali ya Uganda beura buwe zoro kuwa gokora, mbubo bali okeba kose sente zo sasura mabanja, ogwa mzimo gwa mabanja, ngo kotula! Ngokotura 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 muri nya lya Yesu ngumenya muri nya lya mukama fe Yesu ngomwana akatondo omulamu abawulire bitambula mayumba abawulire ebyogera abawulire ebiwuna abawulire ebikaba abawulire ebikaba nga kapa nga uwokolera olina ebintu byowulira obanga yebakano obiwulira obanga atambula nobiwulira awulire ekifuwa ngempewo owulire ekiyugumya nyumba ekyo kizimu kigenda ekyo kizimu kigenda emizimu egiri mu mayumba gaba wadabu olwalero nji gobye muri nya lya Yesu esano bwebangeri mu nyumba eyo muri nya lya Yesu emizimu ejo jijiwulira era jifiringa omuliro muri nya lya Yesu jijo jifuruma jigenda Oruwa musayi gwa Yesu Kristo ndagira kakati ebituga muri nya Yesu mbiragiro kuta ebijjane bikwebakako mbiragiro kuta muri nya Yesu Kristo ebikugano kwebaka muri nya Yesu waliwo omuntu bukyogenda tewebaka obanga agenzo kwebaka okola sinyo nokola nya tebogenda okwebaka otulone tubula ekyagano kwebaka nkiragira chikute ekyagano kwebaka nkiragira chikute muri nya Yesu kigambe nta yogera nyonti nta yogera nyonti nta muri nya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu makatara basotoro bulyanda rabahaya ebitabana kucheyo ebye bizimu tebigenda kutta yogera ogambe nti sirifa ndiba mulamu nembulira emirimu gya mukama yogera kigambe ekyo sirifa ndiba mulamu nembulira emirimu gya mukama kale njogera joli gwachogedde muri nya Yesu togenda kufa nga bano betuulira abafa njogera joli titogenda kutugibwa togenda kusibibwa makomera togenda kugobebwa togenda kubera ko kisirani muri nya Yesu ngo ulire sale eno muri nya lya Yesu mwana katondo omulamu omwana katondo omulamu makatara basondororobo shikaraba ya haya muri nya lya Yesu kati mudakiika eno yennyini wanika omukono gwo ogumu ngenda kulangirira nangirira feva bwoba oyagala okuganja maaso ga babosi bo kyogere muri nya lya Yesu Kristo era okitwale nangirira okuganja eri omuntu oyampulira muri nya lya Yesu nangirira salale inkurimenti leka bakere bakugambe nti omusala bagwongeza muri nya lya Yesu nangirira fear of the Lord entisa ya mukama ekugweko bakutunulirenga n'okukutya bakutya nangirira obutokerevu nangirira obulokozi muri nya lya Yesu nangirira quick payments muri nya lya Yesu nzirangiridde kakati ennaku z'omwezi ez'okusasulwa bwe zituuka omwoyo wa mukama abalumirize nga buli kaseera okumala ebbanga lyogenda okubaayo muri nya lya Yesu bakasasule nangirira okwagalibwa babosi bamwe nga babaagalanga baana nangirira obulungi bwa Katonda nangirira amaanyi g'omwoyo omutukuvu ku bulamu bwo muri nya lya Yesu n'ekisembayo nangirira value of your money sente zo tezigenda kufa fa muri nya lya Yesu waliwo n'omuntu ampuliriza mbadde sikusabidde omwoyo omutukuva ngambye gwe mba nsembyayo obeera olumwalumwa omutwe buli kaseera naye olwaleero mukama akuwonya era omutwe kakati muri nya lya Yesu guwone webale Yesu webale mukama kubirawo Yesu engale sama mukama wuya kuyambye Katonda akutaasiza muri nya lya Yesu katogenda kukola bwoti okulaga Katonda nti okkiriziganyiza ne saale eno ogenda kola bwote bono kola kyegendo kugamba ogenda kulaba omukisa na buli kyensabye ogenda kiraba njagala sharing esaale eno n'abantu kumi obatereko ne ka message oluvannyuma lwa sharingira obatereko ne ka message akabasaba bawulize esaale eno muri nya lya Yesu ekyo bono okikola ogenda kulaba ebyamagero kumi mu bulamu bwo muri nya lya Yesu nze ndi muweereza Katonda gwe yayita tomanyi sikumanyi ne mukama yampita naye yeebazibwe Katonda wa Isirayiri amannya gange nze talemwa Robert okuva wano e Uganda muri nya lya Yesu nga ndi mukusaba n'okusiiba emabega Katonda yangamba ntandika okusabira abantu bwentyo naw eno ye namba yange eyesimu bwobanga wandyagadde okunsisinkana ku WhatsApp
Nawe nkusabire 0705 013483 0705 0384 Mukama akumpere nyo omukisa. Hallelujah. Hallelujah.